Banansi abasoba mbukade bubiri n'ekitundu be babundabunda okuva mu ggwanga lyabwe e South Sudan okuwala ekibambula ky'olutalo oluyindira mu ggwanga eryo. Akakadde kamu mw'emitwalo 37 ku bano obubudamu baabufuna mu Uganda era nga bali mu nkambi ez'enjawulo mu bitundu bya West Nile. Wiiki eno ekereziya ngeri wamu ne gavumenti n'ekitongole ekirabirira abanoonyi b'obubudamu ki United Nations High Commission for Refugees beetabye mu kusaba emmoyo okwegayirira Katonda emirembe giddemu okubukanira mu ggwanga lya South Sudan. Wherever the children of God gather, there lives the presence of God. Sentebe w'abasumba b'ekereziya Katolika era nga y'essaabasumba w'essaza ly'eggulu John Baptist Odama eno gye yasinzidde n'ategeeza nti Uganda y'emu ku zinenyezebwa mu kutabangula emirembe mu ggwanga lino. Ono agamba nti bangi batya kino okukyogera mu lujjudde. We might have contributed somehow in your troubles. People feel afraid to say such words. Let us accept the mistakes we made and let us accept to bury these mistakes. Kyokodama asabye abanoonyi b'obubudamu okusonyiwa bannayuganda bagamba nti bandibanga beenyigira mu butali butebenkevu obuli mu ggwanga lya South Sudan. You people in Sudan, we owe you a debt. Forgive us your transgressions in Uganda if we have truly contributed partly to your troubles. If the others are not ready to forgive, I for one will say, I forgive you. Yemini Sombeza akola ku nsonga z'omunda Obiga Kania agamba nti obutabanguko kya bulijjo mu bantu era tekiyinza kwewalika. And talk even of yourselves as an individual. Now you have conflicts yourself. So conflicts are part and parcel of what we call life. Banadini era beetabye mu kusimba emiti ng'akabonero akazzaawo essuubi eri abanoonyi b'obubudamu nti oboolyawo bandiddayo ku bwabwe obwe.